Gaddafi. Ate gweno zambali nkubulira. Wane kigambo ekyo gamba nti gundi oyo basobola omukola ekya Gaddafi mu Uganda tekisagirwako. Mu Uganda buli wokyogera waliwo omuntu atye ennyo. Era kakati kasitagu omuga nti ebya Gaddafi. Asobola okusituka. Neewuunyiza nnyo ne ngamba naye n'ensi yaffe. Ekulemberwa bulungi ddala. Kubanga nze sifaayo. Kinnuma okubanga nkulembera nga sikwagala. Naye waakiri nkulembera mu kubanga wanziba akalulu n'obeera mu buyinza. Njagala oteekewo okwo ku gavumenti nange ngirabe nti n'eri sawundi. Neewuunyiza nnyo nga ndaba mukulwani omwogezi wa poliisi oba kubulwa bye boogera. Era kakati tutandise okwetegereza ennyo okwekalakaasa ogenda maaso e Kenya era ffe wano bulijjo twekalakaasa. Osobola okuwulira omwogezi wa poliisi e Kenya ng'atuuzizza olukiiko lwa bannamawulire ng'agamba mbu twetegereza nnyo okwekalakaasa okuli e Uganda. Ne bwe baba bakwetegereza not for yani omukulu ani? Ifande nanga kugenda wali kukyogera. Ekyo ne wetuba tukyetegereza mu security because we must do. Manyera na forusi wano wetuba n'okwekalakaasa e Kenya bakikola. Naye ku levo eggwanga erikulemberwa obulungi waliwo ebintu ebitayogererwa ku levo ki? Ezimu. N'ogamba nti owa poliisi enanga atuusizza wiiki le press conference naye abeera wali abamawulire buli kye bamubuuza kyaddamu. Ekyo twagala okubategeza nti kakati tubyetegereza nnyo era Uganda mazima nga bw'owulira nti nno ffe tuli awo nagalaale nti era n'owulira practicaly ng'abantu bali wali bagenze ku boda batandise okuteekateekawo abasirikale because waliwo wano abantu nga bo baayiga omuntu ali wano nti nno bw'oliwo omunyumiza ku byagwa e Libya n'oyogera nti ebya Gaddafi aga o Gaddafi ki? Waliwo olumu we bagamba nti mukwano gwe afiridde mu nnyonyi oli yasoma amawulire n'agamba nti galanga afiridde mu nnyonyi era President Museveni ali devastated waite ebbanga tono n'alangirira nti omulwanyi sisobola kuba devastated nkyaliwo nnyonyonyo mukwano gwange yafiridde mu nnyonyi waliwo mistakes awo zetukyetegereza era n'owa wano buli naku agamba Gaddafi alina ensobi gye yakolamu awo. Alina ensobi gye yakolamu awo era y'ensobi wano yegambisa nti omukyala eyavaayo ku lunaku lw'abakyala ne yeekalakaasa ng'agamba tukooye entalo tukooye okusiba babba baffe ku lunaku lw'abakyala baabasibye ne babalemerako paka bwe bamazizza mu kkomera wiikisi nga bbiri ssatu bamale okwetegerereza ddala abakazi bano tumaze tubanyigiriza kubanga wano e Uganda gavumenti yaffe erimu kutya okw'amaanyi nti nga bwe nakugamba last program nti tuli ku survival of the regime nti n'akantu akataali badde omuntu ke yalirese ne bwe ngamba wano nti banange enkye mukono tugenda kwekalakaasa olw'abasawo okubba eddagala mu ddwaliro tebakyasobola kukikkiriza kubanga bo batya okukuŋŋaana kw'abantu bonna era watuuse n'ekiseera nga n'abantu kati nga ku nsuwa y'amalwa abantu bawerako asatu bagambe n'okugamba temukyasobola kukuŋŋaana kunywa malwa naye yo Kenya erina we yeetuusizza ku demokrasi nti nno abantu baayo olwaleero entalo ze balwana kubanga demokrasi tatuukikako butuukibwa lunaku lumu wajja wabaawo okwewaayo n'okuyiwa omusaayi n'okwefiiriza n'okwevaamu n'okwesaddaaka with time wabeerawo achievement nti kati bannakenya we batuuse bwe baba balina obuzibu e Kenya oyongeza siringi 10 ku ssente z'entambula ne beekalakaasa naye wano mu Uganda olwaleero zambaali dola yeeguze 1,395 eza Uganda. Nkugambye bw'obanga gw'ogula mu bank ng'olina kubanga nze kino nkitegedde kubanga ngula ddagala mpeereza ddagala mu ddwaliro nti olina okusasula ssente at a rate of 1,395 sente za Uganda ova wano zigenda eri ekyo kiba kitegeeza zambaali zambaali ekyo kiba kitegeeza nti sente yaffe egudde emyaka ki
egudde nnyo omuwendo abantu bali bubizambali wano mu Uganda.